nebanga lyamaze agende sina jenda gasa fumba onaina atambla agende nawe ngogenda nganaga wano we wanga agenda ngato nalagawa ukwate libyo ngenda nalagawa Jagger of Gambi, Taina Jara, Jagger of Rumogan, Simon, Taina Jara, Simon, Kumineta, Taina Jara, Embera erabikanga ekalubye. Kitufu. Ebinzo okudirira bizo tabyangu. Nsabo sokobere mukakamu. Owulira. Omcha omwana oyo muto. Neba mulesi wano. Sizo amulekera mikono gye omusajja. Kubanga tuli misango mye gye twatuza naffe. Kitufu. Yeta okulekera mikono emitufu. Ekyo okumujja mwaga maka, ekyo nyagalo kindekereza nja kulenge gye mukola kyo. Gye mujirawo. Ebina ndiyo jakusonywa naye manyo musajja olabika omwagala nnyo si kyamwaga kwe namwetamiddwa anti tata w'abaana bo tekijjawo ekyo pizanga si kyamwaga namulaba ngenda mukwatira ate ngenda muvunaana muvunaane tukikanyizaako ngenda mukwatira ate ngenda muvunaana ge mazima naye ekyomujjawo mwana maka ekyo soko kindekere kiwemu obudde njagalo sokebere mukaka mugabo wanesi okuva ku ntandikwa bobo nesiga ensonga zijja kukwa okitegedde tuwuliziganyiza bulungi kuwulira yebyo nojja kupa mubule tulayinga gye mukola ki tetumujjawo okitegedde kiwe mu budde ngawo zanga mbibi zembikola byonna njja kikola kijja kugwa okitegedde kale kankwesige omukyawo n'okuli nasemba okubeera wano yali muzibu nnyo twamayiza tulemaganye byali biwanvu nnyo talo mulujjukira naye kanaba kuna nampulizo bamwali simanyi abeeno abeeno Abeno. Wanji. Jeba le konyava. Pale sebo nawe jeba. Mbade nsaba kubuza koko. Ya. Msajja gwe eroko miyewo. Eroko miyewo nchankalanye. Waleko nchankalanye za wano. Eroko miyewo nchankalanye. Banna. Chiche nyolwa chon nchankalanye. Eroko miyewo nchankalanye msajja gwe. Mkade nedda. Eroko miyewo nchankalanye. Mkade siko miyewo nchankalanye. Nsaba kubuza. Nanyo nasembo kujano, tuafu magana, tuwali ikana. Elonda banga stani, chonchimani. Manyi, na lwe nasembo kujano, nalika kuchankaranyiza. Na ye, nsikiza tuogele ganyemu. Ngaba, nituwa pofuna nyizu. Saga tupe imu kujomabu yombi, nga lwe tuwakula. Uzikizo njimi yako nawe. Mbulira,
Kakati. Ekiriwo kya byonna. Omwami wo omutabani. Goyita omutabani. Isima. Namusibye. Eki? Wamusibye? Namusibye. Nakulaba nga tojja kuba mwangu. Nakulaba nga tojja kuba mwangu. Nakulaba nga tojja kuba mwangu. Wasibye Isima? Namusiba. Nga musango kyo gwa musibye. Ensonga eriwo oyimanyi ekisooka kya byonna avunaanibwa gw'okabasanya omwana omuto. Aliwo omuto? Oyo omuwala. Ekyo nawe okimanyi. Nagamba omwana mukulu. Saaka tudde mu mbozi ezimu. Si bye binkomezaawo. Namusiba. Aine muwala wali ku poliisi. Omwana owange? Ye. Era naye wamusiba? Nabateekayo bombi. Kampuliriza ky'oŋŋamba leero ku luno. Bw'otakolagana naye gwe nteekayo. Nze kizibu. Leero kasi ekindeese. Kakati ku lw'obulungi bw'omwana wo. Owulira? Mpulira. Ekisooka kya byonna bino wamanga saabyogerayo. Saabyogerayo nti omwana amufumbiza. Saabyogerayo nti omwana amuggyamu olubuto. Oli musango gyonna tijja kugomola, janna kugomola kutta muntu. Saabyogera nti omwana tasoma. Misango esatu gye balina okuggulako saagiteekayo. Okiwulira? Bw'okolagana nange ku lw'omwana wo, ne tugenda ku poliisi kubata olinayo omusango. N'olaga nti gwe tobimanyiiko, omwana ojja kudda naye waka. Tukkiriziganyiza? Omwana wange baamusiba. Si musibe. Nina ino muteeka nso kumukuumirayo. Era baamusiba. Kati kati gwe n'omuggyayo. Naye mwana mulenzi gwe ng'oyina ettima. Ng'oyina ettima. Siganye. N'osibisaayo omwana wange. Oyina okukola ettima mbiri ebimu osotaasa abalala. N'osibisa omwana wange. Kati nze omukazi omunaku ngenda kukola ntya? Kati gwe ogenda okuwakana nayo nkutwala. Nze omukazi omunaku nkole ntya? Nkole ntya? Nkole ntya? Akagere koli omukazi omunaku. Kulaga nange. Nakulaba ng'oli muzibu. Sinagaanako. Nakulaba ng'oli muzibu. Kalenzi gwe oli muzibu nnyo. Anti gw'osinga obuzibu. Kale oli muzibu kalenzi gwe. N'osibisa omwana wange. Sinagaanako. Ekyokubanga nasibisa omwana we tekiti kyali nsonga nkulu. Bw'otakolaga naye naye nkusaayo. Kakati salawo. Yeah. Kale nze kankubuulire. Abula ky'oba onkole. Ky'oba onkole kiri ekintu kimu. Ng'oyagala kusigira nga njumya naawe mulenzi gwe ngamba gwe. Gwe. Nakulaba ng'oli muzibu nnyo. Olina okuggyayo omwana wange. Si nze muggyayo. Gwe olina omuggyayo. Nze namutwalayo. Nze namusibisa. Ngende. Naye bakukime. Kale nze tebalina gye bantwala kubanga omwana mukulu. Naye bakukime mubeereyo basatu. Tebajja kuntwala. Emisango gye nnina okuggulako ojulidde oba tojulidde. Oyagala omwana adde ebweru nawe osigaze emirembe gye omwana adde mwasome oba. Nze njagala mwana wange. Kati ngenda. Ngenda mwe ngenda sidde. Nze njagala mwana wange. Anti omwana omwaka ensonga zikuwadde. Tugenda funa ku poliisi omwana omugyeko. Naye mulenzi oyo namulaba nga si mwangu. Oba osigala. Watuukidde okusibisa omwana wange mu kkomera. Tewali buzibu. Toli mwangu. Nakulaba. Ate mukodomito kyamufaako ye. Nakulaba. Mukodomito kyamufaako. Ate nga nabagamba omwana oyo ateekwa okubeera mu maka. Mukodomito kyamufaako. Nakulaba. Naye namusibye. Bw'olema n'omwana mwongereyo kampiringisa. Nawe ne nkutwala mwenda bameka. Naye kakati nze omukazi omunaku. Munnanga ki? Anti omukazi omunaku kati omunaku akolagana nange. Sendi mukazi munaku. Naye laba bannange laba bwogenze n'osibisa n'omwana wange. N'osibisa n'omwana wange omwana wange osibisiza waki nga nange nze ndi. Na bannange ondaba nze ndi mukazi munaku. Ati omwana wange omusibe. Anga nze njagala mwana wange. Oyagala omwana adde wati oyagala. Omwana wange akomye watadde mu makaage. Ne mukadde otegeera bulungi. Ntegeera. Oyagala omwana adde mwasome oba? Njagala omwana adde mwasome naye ng'asinziira mu maka gagga ga bbaawe amuweerere. Mukadde ngenda kukusa. Nze ndi musikazi munaku. Sente zigenda okuweerera omwana n'azijjawa. Mukadde mbuuza okusembayo.
Oyagala omwana de oba. Njagala omwana de makaga bawe. Amuwerera asome. Mukade kati ngwe to chategeera butegeezi gwe. Walayo ko ino buzibu. Sina buzibu, gwo ino buzibu. Mukade omusajja namusibu. Ale sigenda muta. Ngalwa chito muta. Omwana wanga anabera tayina musajja. Anabera wanga tayina musajja bawe omazo kumusiba. Ogenda kukola otya. Mukade ngende. Wato chategeera. Nzanga ngenze. Mukambye mulanzi gwena kulaba. Mulenzi gwena kulaba. Mukade ngende. Nzanzi, kwa ino kubajja yoku polisi, kibada makaga hapa. Chile katule magani. Naze kujama mwalao. Omufune. Nechila yiku msajja kusiruwa za kutuwa idogo hongo. Katika ngeende gono manya. Yono bifiro. Genda po fido mwana no msa. No muko. Kale kanzikirizo ntuwale kupolisi. Olonda ko chimu. Kanondo ntuwale kupolisi. Osiga zo muko, osiga zo mwana. Tugende ku polisi ndabo mwana wange jiba musibira tugende nzije yo mwana wange okiriziganyiza ogonze tugende ogenda ku ngobirira limoto tugende chiwete kakati ekiriwo kirichimu nakugamba tujja kudda mam nakulimba elimenti tuli ku polisi nete bali ku poli tuli maka je bali nolwecho tugenda kuingira mu ndomo. Bali munda muli. Ye. Omwami mwali no muwalawo. Sabato ku police. Boda kolagana nange. Chenyezo kolo chimanyi. Tuchima muwalawo yendagano kutugendera. Boda gala kugureke misango bela jigambye tumujano. Gwe tumuchima makago echo chimanyi bulunji nyo. Ya tuambuke. Oba mutio ba mutia. Tuchitegeraganye kecho. Togeza no nsumbuwa. Togeza no nsumbuwa. Ngomunyamba ku kichi. Neza onto onsobera nakati ochale medwero ganya oganya okanya ne muno we bano muruji nyo bayi atetu ku twaje chino ndiye bamwa nda mwana kujitaga sida jatina nda mwana ni mwana nakanya okusumbu enda galwani tegede omwana togeza bakoche ogera sala. Buzibuchi. Uliyo mutwara. Mutwara. Uwa. Uloza ni mkusaga. Tuna juu mutwara. Uyo mwara uchimanji suhu. Uwa. Tochimanji. Uwangi na mkura. Tochimanji. Na mkura. Tochimanji. Ugandi. Ndekela mkodomi wangu. Ndekela mkodomi wangu. Nari ya waba na inga. Ndekela mkodomi. Muka de songa sinakai wa sikete buruzi. Tona konyonyola. Na kukami songa zari. Na kukami singa mchiri chimu. Bona neso ni wangu. Mundekele. Toneda. Mukade, saka wadam kusumbu. Mukade ba. Omana chagina. Aja kugena. Katumuzi chila mukade ni wange ngena kulia. Mamuse uliyo. Ngena kulia na mukade ni wange. Tomweso nywe. Tomweso nywe.
Alright, musobodde okubanga mubigoberera mwena babaddeko embeera mugirabye twalwali lw'amaanyi nnyo kwali kufaafagana kwennyini until okumaliriza ensonga ezo mwalimu okuba nga tulina okutaasa olutalo n'ebyaliwo obwokitegeera ye ebyo nebye tuyitamu biba bingi but tubigusa nga bw'okiwulira mwebale nnyo okuba nga mutugoberedde nkoze ne Edgar Wycliffe sali n'abasigadde ttiimu yonna ebeera nnene tebeerako Edgar yekka bangi babaako okuba nga emirimu gyonna gikutuusibwako nga bwe kirina okuba nga kigenda mwenabaddeko mwebale nnyo tunaakwatagana ate ku Saturday. Yes.